Buterevu tukomye omukwano oli ku 98.7 era nga tuli mu programu yonna enganzi gy'omanyi obulungi muwanguzi tawanika. Mukwano akaseera kakyali kanyuvu Prosper Junior School Day and Boarding be batuusa ku programu yaffe eno muwanguzi tawanika era nga basangibwa we Nabweru era nga mukwano gwe yeetaaga okubanga omwana wo afuna omusingi ogw'obwa Katonda talanta y'engerabirirwa evaayo ate n'okusoma kwe nga kukugu abasomesa balungi ddala ate n'endabirira n'ende y'abaana nnungi ddala environment yeeyo ddala omwana wo mwasobola okusomera naawe n'obeeranga osanyuka ate era nga n'omwana okutambula kwe okumutambuza vans weziri ezibajja ku ssomero ne zibatuusa ewaka ate nga ne talanta zaabwe zikolebwako oba muyimbi oba wa sports oba swimming mu byonna ebyo byonna bikolebwako ddala bulungi nnyo okuviira ddala ku ddekeya omwana emyezi 6 omwana mutwaleyo mukwano gwange gwe mukyala teweekwasa ti ate naakola ntya nga nina omwana mutwale ku ddekeya ebyokuzanyisa weebiri abasomesa balungi ddala bajja mulabirira ate mpaka ku primary yonna mukwano kijja kubeera kinyuvu era bwebanga obeetaaga ennamba y'essimu yeeno eri 0709788435 oba 0392964930 mukwano woba basangawo bajja kubangira ebisale by'essomero mujja kubanga mubiteesaako ate era bali mu kuwandiisa baana wenjogerera kati mutwaleyo asobola okuwandiisibwa olwo nga tweyongedde maaso teweerabira nti Smile Skin Solution be bakugu abasobola okuyambako okulabirira olususu bajjanjaba ensusu ez'ebika byonna ate nga obujjanjabi businziira ku lususu lwo basobola ddala okuzza ku nakyokalayo ate nga ebizigo ebikuza obuto nabyo bikozesebwa nga mu bibala byabwe bo basobola okusomesa engeri y'okwejjanjaba olususu lwo basangibwa wali ku Parkview Building level 5 na room number 2 oyingirira ku gate etukutwala ku Ihulu restaurant bakubire ku simu zino wammanga ku 07872549 oba ku 07777498 obuzo omukyala gwe bayita Shakira mulokole bajja kubanga bamukutuusako bulungi beba Smile Skin Solution. Tukyagenda maaso mukwano n'omuwanguzi waffe katweyongereyo. Kakati tutandika okubatawaanya ntandika obutakkaanya nabo kabuvubuka watandise okunyingiramu ebyokusoma bijje mu bwongo kati wayitawo ennaku ntono nnyo maama najja kati maama wajja n'aleeta omufaliso nga azze kutulabako eyo mu kyalo nga bamugambye esaamu yalabika aliyo katindi n'aleeta omufaliso n'aleeta blanketi n'aleeta sukaali n'aleeta ebintu nga azze okulaba omuntu kati bwajja bwe yandabako n'akaaba n'agamba mwana gwe nali manyi waffa mbadde manyi waffa mwana wange nga nzanyisa okulaba ffena ntudde amaziga maama n'akaaba nange nenkaaba kakati maama teyasula n'asimbula olwo bwazija nange omutima gwange ne gwonooneka nga olugwagala kujja Kampala n'agenda nensigala awo nengenda mu kibira eyo ngaotukyabyengu waliwo omwami alina amanda tugasombi nfunye sente za transport olwo naye eri ku kyalo waliyo ne mwanyinaze newasenga nvuddeyo nfuse muvubuka nyingidde bulamu bwa kivubuka kati naye nga nali nkyali muto naye nga mumanyi nti embeera yankuza bwe nteeka sente mu nsawo mbeera wamwanyinaze zikyayogerwako nendinya takisi nenzija Kampala kati buzija Kampala nenzija ewa maama nangamba ngenda kukuzaayo wasenga nemugamba nze siddayo kati nebaye maama nembivaako nengenda ekibuye ntandise obulamu bw'okwenoonyeza sente nengenda ekibuye ku Kavule walingawo muganda wange yafa n'okufa kati edda ku bukya yalinga alina bukya ng'obuveera bwalinga bwakutunda n'endagala n'ebipapula byo bya sementi kalinga mpa kapito ya buveera nga ntandikira awo
bwandekawo bwetutema ennyama bwetujagale bwandekawo bakasaba bagenda nagenda okwebaka nze nsigala ntunda nenjiga kati bwenjiga nemuvaako kubanga ye yali tampa ssente ne bampa omudaala nabeera omwami abamwita Abudu nanga yesaamu jangu okole ndaba omuganda takuwa ssente kati bwenvaayo nanyiiga nnyo nagamba Saamu gwe nasanga gwe nayamba nanvaako nagenda nayogera ebigambo bingi kakati awo mu myaka egyo ndi mu 16 wensinkanira Tettamale kukyalaawo kavula ekibuye ku Lwesalaama mukwano gwange awo tukwanaganira kubanga nabo nabasanga bali myaka gyange ne baganda baawo abalala maama we babeera awo omukwano negutandikira awo netuyingira obulamu bwekivubuka kati awo tutandise n'okugendagendako mu budisiko walingawo bagitanga Uganda Pub, Happyland, White Nile nga tugenda naye nga tuli bwanayana ate omulembe gwe mubi gwobote duka abantu babatta netubeera awo netandikirawo obulamu obupya olutaata naye yanvuddeko olwokuze ne maama ye nga naye nga ntambulizaako nnyo amaaso olwo nga nyina newensulawo ekapowa opangisiza nyumba yali ya maama kati bwembeera awo mpaddeko omuzigo kati maama nakowe Kampala maama kwakowe Kampala nampita Saamu sente zintofuna bulungi sezo siziraba zokola tugende mu kyalo nze nyina ekibanja kinene tulime tujja kufuna sente nga mugaani nze yakave katenda tenzire bulemezi olimba mugende nga maama atikka abaganda bange abato naye nga agenda mu kyalo nga nange nsigala kuno olwo taata bamukkiriza obatwala taata olw'amaanyi gamuggwa kataata asigazaawo abaana bano betwaliranga kati ate maama yali yanoba maama bwe yali yanoba naafa ate yafiiraawo kuttaanaawo yalinawo omuganda we kojja katwagenda mu lumbe katukeddeko emabegaawo bwe tugenda mu lumbe olumbe baali basiraamu luba lwa Saturday oba ndowooza twatuukayo saawa nga 2 ez'ekiro ziba ziwera nga 6 ne bajjayo eddaame omukulu w'ekikaasa bassebo ne banyawo tebebaza olw'olumbe lw'omukyana wange nakawuka mwana wange lugenda okwabizibwa bino byeyaleka mu nsi n'okulaama omwana wa mwanyina yagenda omusikira alese abaana 5 bali 5 bandabe nti kale katukitwale batugeze 5 naye abaana 4 si ba Kiberu si ba taata si ba mu nyumba my goodness omwana omulala taata wabeera Ntebe omwana omulala taata wabeera Kanyanya omwana omulala taata wabeera Gindi omwana omulala taata wabeera awo embeera tetabuse taata n'omwenge tegumuweddeeko eyo no mbeera nzibu lwakuseka mbeera nzibu taata omwenge gumuweddeko maga nti kiki si bange kati nga jjajja agamba nti awo sikyakajjukira kapaati ako bulungi naye nzijukira nga waliwo olutalo yakubako ku jjajja oluyi oba jjajja azaale maama yefudde kubanga yagamba mbu abanazaala we namugamba nti ate abakazi kyetusalawo kiba kyeki ate namugamba gwe yajjanga nekugulira engoye nga munziba na mwana we namukuba olwa luyi awo olutalo lwaliwo ndulaba taata nagamba bulinga gwe nazze naye muti musuululu moja ate nga ekitwaye tumutya sijjukirawo bwekito bwekyali lulabika terwaggwako kataata bo bali bamanyi nti mukyankalamu taata yali muzibu nnyo kati
tuveeyo nga tugera ekibuye tutandise okukola tuvubuse tutambuze embeera y'ekivubuka. abakyala bulijjo bamanyi okukola amadaame nabo. Abakyala abantu bedda yakola eddaame naye kale kyeyava alikola bwe ndowooza nze kati nga nkuze olw'embeera eyaliwo. wali we yali tewaali wakojja ndowooza yalinawo obuyinza kati ngaalabika ayinza okulemerawo no ngaafudde oba bwente bwenkirowooza byalinga biwanvu naye engeri gyetutaamalako tetwabinonooza temwamanya bannange kyali kika ekyo. kati tutandika embeera y'ekivubuka kati bwempeza emyaka nga 18 kati nsonyiwa kalono zireko emabega mu bulamu obwo walinga omwana wa mukulu wange bamuyitanga Jofule Kizito yali yafa. Kati mu bulamu bwange obwekivubuka nalina emikwano abantu 3 abooluganda nga ninayo Jofule nga nyina maama nga nyina nesengayo mu kyalo gyemikwano gyo gyemikwano gyange kati gyemikwano ginava nagyo eno mu buto ng'ogyeko kati batamale bwate ogwatandikirawo paka kati kati Jofule nga nzijawo awo yali ansingako emyaka nga 2 nga tugenda kalitunsi eyo nga tutandika kutema nnyama ya mbuzi ya nte biki olwo nfukidde nakafulu. ofuuse mukinjaji? Nfute mukinjaji tandika kutema nnyama. Sigwe gwali ogwataata omulimu? Nagitemera emyaka 2 ennyama. kati Jofule tugendagenda tububukabuka ate tuddamu emabega katono tujja kutuuka. Jofule yali mwana muto saizi yange nga singako emyaka 2 naye nga muntu mweraguze kimizimu jajjajja mizimu gyataata kati yanyingizaako ku mupaati awo netuwetakawo katono kubanga ze mu bukulu mu saabigobereranga saabigenderako nnyo. tuba tuli awo mu katale olwo agenda mubasawaayo asamira nga omanyi nti simanyi jembe bali wange emizimu bagikole batya nze nga ninga mugoberezi kubanga ffe wetwabeerayo eyo gyetwagenda kumutendeka tebakubako ku ngoma nze nenzina tebakubako ku ngoma nti lubaali yannenye ndinanyenyeza ku mutwe bwe nti naye nga ndaba buli kigenda mu maaso nga tumala ngaasamira ngaazimba essabo awo ewaka ngaafaana akazigo katayiza alamala olizimba. tuba tuli mu katale kalitunsi nga akanyonyi kajja akanyonyi kali mu kika kya obajjuba nga kenkana bwe kati okutini nekayiibwa naye nga kalina kala nga 10 kalina red kalina black nga tekalabikangako mu nsi muno nga kajja tukatunudde bweti nange ndaba nkayimira mu ddala bwe kati ogwaffe kubanga nze nali ntema ya nte nga yatema ya mbuzi kabantu bakuba enduulu banakakanyonyi kana kanyonyi kewammwe emizimu gyammwe nga kagenda bwe kagenda wayitawo eddakiika nga 2 oyo omwana oyo Jofule mumwe ne gudda kutu yali yeraguza we yalina nyina essabo omumwa guno ne gukyuka ne kudda ku kutu ng'omulaba okukyuka kwoti amadda omuwanga bwe twogera bweti nga guli wano nga taakyategeera olwo nze ndi wamanyi buli kigenda mu maaso kati mufunawo motoka speso nga tugipangisa zo zaaliwo si bya bodaboda nga kati tuniya speso nga tumutwaleyo kazo tutuuka ekazo yali yamutendekamu ebyekisamize tumuteekaawo nga mugamba emotoka ezze bweti manya ekinyonyi kize bwekiti agenza okukyuka nga omumwa gukyami nga Jofule bamotoka muwa sente ng'agenda nga nsigaza mulwadde wange nga tulwawo nga bamuwa ddagala ngona amugamba kale tujja kukiraba nga nze no nga basigenda kuddayo
kansigale wano katubeerawo nga kyezuuka nga mugamba waliwo omusambwa gwe wammwe gweyo kasanji eyo mugenda gusamirira gwagala nti konze koye kale omanyi muzimu bagiwooyawooyambo kati tutunga ensawo tupakase tugule ente nga bagula tuddayo nga tutandika kukola omwanga gukomawo nga tutandika kukola sente za nti yakola emyezi egi ngente agigula nga tutwala musamize kika kyonna nga kikuŋŋaana kati gwe byetabamu ngani ng'oli mukwano gw'obukwano oyo muganda wange oli omwana wa muganda wange mwana wa mukulu wange kaakati mu mikwano egy'ekika manyi waliwo abooluganda naye nga temuli bamukwano tewali yali asinga oyo kuba mukwano gwange era twabeeranga nga kizibu nnyo kubanga ate twabeerako ne mu nnyumba okanya tekuwasa buli mwana sendi taata Jeffrey ng'agula nti tugiteeka ku Diana tuteekako emmere tuteekako eŋŋoma tuteekako tugentulumbi olusozi tugenza kusalira musambwa nti kaakati guli eyo kuliko n'omweso ku lusozi okwo gwa jjinja nti twagirya na munnyo ate nga tekuli munnyo nga nkalirire naawe n'olya si nfumbe ate lombinya kyembimanyi tulidde kibumba tulidde ebigere babitaddeko ne betubikayo ente twagirya neggwawo nga nyaamu ya muliro magituulako babiri abafamire ab'ekika ab'ekika kati kuliko omusajja ali ku kyalo gye twagenda ye najja n'omunnyo bwajja n'omunnyo tuba tulya tunatera ogituuka mu makkati weyajjira n'omwenge baana ebidomola by'omwenge byaliko bwe bajja kukuba omwenge okuyimba ayiwa omunnyo ku nte ku nnyama y'ente ffe tetwamanya ne wajja kye bayita ensanafu ozimanyi ne zigira mu bibinja nga n'okuwuluguma ziringa eziwuluguma mwali musamirira namuzinda eddiro ne likyankana nange ensanafu zifuuse ensanafu kati ono yali oba ye musamize eyajja okusamirira omusambu ogwo ng'agamba Geoffrey nti kuwano waliwo azze n'omunnyo era mu baana abazze bagende n'omunnyo gwabwe bafeeyo bagende balina jirya nga tekuli munnyo omusajja yagenda n'omunnyo ensanafu zagenda kati tuveeyo tuzze ekibuye tuleta amalendo ngo tugikubye byonna tubikoze ebyobuvubukavubuka awo twewazeewaze tunyweddeko kabisibisa akatonotono tugamba nga tutandise obulamu obutayitikamu bw'ataba Katonda kaze ka taata tekakwata akaba maama tetwasayitirayo nnyo eyo nnyo kati olwo tugenda ku prayer palace waliwo omusoba balabye ekkubo naye nga ekitutwalayo ndongo sigamba nti tuli balokole tugenda mu ndongo tubeerabeerakawo tutambula butambuzi bwe tutyo kakati bwembeera eyo nenkula neŋayirwa kisifuna mukyala kati ngenda okufuna omukyala olimpezeza emyaka 18 oba 19 abiri awo mu bukinjajibwo funye omukyala mama w'abaana tubeera naye nga mugamba nti omanyi saagala ze kwagala ngaoli wammwe jangu tugenda omufumbira emmere ate wapangisa nga mutwala nga nayakkiriza nga tugenda wakana tutandika bufumbo tubeera awo tuzadde omwana waffe fastiboni waffe tuzadde owokubiri kati naalongo n'alwala maama ali ekiwoko naalongo bwalwala ngenzeeyo bwe ngendayo nga waka wetagisa okulekawo abantu kubanga naalongo ono awaka yabeerawo nga n'abaana baffe betuzadde nga taabaagala nnyo nangamba sijja kubalekawo ntimugamba ogenda obuludde bukuluma
abaana baveeko kati ono omwama w'abaana bange kajjagira abeera eno gojje tukujjanjabireko eno e Kampala. Maama bwe yajja ng'abeera ye Makindi ewali omuganda we muto we nga olumbe lumuluma naye olumbe luli lyali ddogo. Kati bwe libeera ddogo maama yali mulokole naye nga wakyakyo ku Uganda. N'agamba mpulirayo pasita Tom eyo Mutundwe ebiseera ebyo muntwale mwaka kyogo oba kyenda kati amaze emyaka nga 18 ng'afudde ndowooza. Mpulirayo pasita Tom eyo naye muntwale eyo kubanga olumbe lumaze ebbanga ddene mu ddagala ezzungu malwaliro amazungu tebalulaba nga bamuleeta wano ng'amalawo ennaku 4. gw'omwetikka nze ebyo mbiriko nako maama olwo omuganda we yamuliko oli maama. Kati ffe tujja wano nakumunonawo ng'obulwadde buganye kubanga yajja wano ng'ayidde nga wantu bakyamusobola wetaga ayina kuwummula. Katumugjawo nze bansanga ne wali walukyamuzi naye motoka nagipangisa Kibuye wali ku space awo edda yalinga ajipu yalinga ki kati waliwo sheero nga tupangisa motoka nga bajja nga bamunona nga bamutwala Mulago. Tumutwala Mulago tutuuka Mulago nga baŋŋamba naye Sam maama talina ate olugoye yagira mu lugoye lumugenda oleteyo engoye essuuka bulangiti biki bwe bityo biri kiwoko bayitayo kibose nga ninya taxi agenda Binona ntuuka eri waka we yali abeera nga maama gyali naye embeera si nnungi naye mubeere nnyo ku leediyo kobo kale nga bampa ebintu nga bina byali alese biki nga tutundawo ne ku mwanya we zaali nyingi nnyo nga nzijjako n'obusente oba obumu ngenda okudda Mulago nga yafudde. Kati nga mbuuza tuzze wano omukyala abadde bwati bwatnagamba gobale n'omukyala nowagalubindi afudde namutwala bamututte kozi bamututtewo wammwe. Kati nensigala nga ndi mu bibuuzo wa gye bamututte kubanga sirina simu nabo tebalina simu ewuwe kiwoko eno Makindi oba gye bamututte wabula ate wajjajja amuzaala Nsangi Katereke nga nvaawo nga ngenda bwe navaayo olwo nga nvudde ekibiso kyakulira nzimu ndeeba nga mbagamba maama afudde nesimanyi gye bamututte nga nsanga omwami agamba bamututte Nsangi nga linya takisi nga ngenda Nsangi nasanga byawedde dda yayingidde dda kofini nga tuteekateeka awo nga tuziika nga tusulayo nga tuvaayo nga tudde waka nga tutandika bulamu ate bupya. Mukyala omukomezaawo okuva mukyala abaana maama bwe yali atutte tubakomezaawo. Olwo maama agambye yaleka alaami n'agamba omwana wange muzzukulu wange yansikiranga muwala wange omukulu abuzayi maama mwanyina ze yanyiiga kojja bwagamba n'asikiza mu ate ab'emmamba nga teffe tuli bangabi tekisoboka ekyo oba yayagala kumuwa bya bugagga naye ffe tujja kukyusa balina bye bakyusakyusaamu awo nze byesimanyi nga omwana wange bamuteekako na bayibuli kubanga yeri yagamba tebanjabiza lumbe nze ndi mulokole nga bamuteekako na bayibuli awo nga twetikka ntanda yaffe nga buli muntu adda gyadda nga tubeeraawo tufunye omukyala tubeera naye ngenda nsuula ebimu kubanga ze bwe nafuna omukyala nentandika okusuula ebyokutambula nga nsuula ebimu naye nga olwo omukwano ne gubeeraawo tulina batamale bange tukola nabo tutambula nabo tukwenda tudde eno tudde eri olwo naafuukira ddala mukwano gwange era nga muganda wange olwo Jofule naye yafa ate nga bye baali emikwano kati mpazi lwakuba banne
tugenze tubibuukabuuka mujufule yafa senga yafa bambi ate ne maama nalongo naye afudde kale ntandika obulamu nga butalina mukwano kubanga twalinga ne batamali naye nga bamikwano gino gyawa nomanyi bwe tubeera mu nsi muno oyinza ogani mukwano gwange nze giri ku kyaki nga naye obanga tufunye kyakulya okuba essimu nogamba mwami tamale ebintu nabiganyimu nagawa nina mwana omutwalo gyangu gunoni naye nkati nga emikwano gyensigaza gyakungeeya tibatulowooza bali bulungi naye nange nenzikiriza netandika obulamu obupya obulamu obupya awo netandika okukola katonda nampa omukisa nenfuna akasente nenzimba akayumba wansi awo ekabowa mu bukinjaji sente muzijjawo nenzimba akayumba awo netubeera awo n'abaana bange ntatukomewaawo omwami Kamya